Mu kaweefube ow'okutumbula ebitone mu Bannayuganda abayimba ennyimba ez'eddiini, Kingdom Radio ng'eri wamu n'ekkanisa ya Christianity Focus Centre Mengo Kisenyi bategese ekivulu kyabwe ekya buli mwaka ekimanyiddwa nga Got Talent, nga guno gwe mulundi ogwokuna nga bategeka ekivulu kino omwetabye abayimbi aboolesezza ennyimba ez'enjawulo. Mwana wani, osangibwa wa, kitawo yani, byokola tubyewunyiza. Oli mwana wani, ozaalibwa wa. Omukisa bagujja bakunoonya, omukisa bagujja bakwewunya, omukisa bagujja bakubuuza. Okusinziira ku Simon Peter Balungi akulembeddemu enteekateeka eno, agamba nti baavaayo ne kaweefube ow'okulaba nga batumbula ennyimba za Mukama olw'okuba nti zaali zirekebwa nnyo emabega. Agasseeko n'okukoowoola Bannayuganda bonna obutatuulirira bitone byabwe singa omukisa gw'okubitumbula guba weeguli. Ffe nga ffe Kingdom FM okusooka tubawagira okubazzaamu amaanyi, okubabuulirira bayimba batya, wa wayimba obulungi, n'asobola okuba nga omwaka gwe gwawangudde amanyi biki ebimuwanguzisizza. Abayimbi baffe abasubiddwa abatasobola kwegatta mu Got Talent, tubagamba nti musubiddwa nnyo, ebirabo bingi, ate n'ekirala n'okusomesebwa omuyimbi yandibadde ayimba atya era lwaki ayimba, kubanga ebyo tubikwatako nnyo singa tuba tuggalawo. Mubalidde empanga mwe mubadde aba Focus Sunday School abafunye obubonero 303, ate bo aba His Will Junior Sunday School ne bafuna obubonero 285. Mu bayimbi ssekinoomu, Pone Kimuli ameze Victoria Mukisa ku bubonero 274, ate mu kwaya ez'enjawulo aba Focus Mass Choir be banyweddemu bannaabwe akendo ku bubonero 322, ne baddirirwa aba Friends of Heaven ku bubonero 312. Omulabirizi Daudi Kiganda ow'ekkanisa ya Christianity Focus Center yeebazizza abayimbi bonna abeetabye mu mpaka zino era n'akunga n'abalala abatakiise okwetaba mu mpaka ezinaamalako omwaka. Ate era neneebaza nammwe abayimbi, buli lwe tuleeta omutwe ne muparticipatinga, ne mukkiriza ne mutula wansi ne muwandiika ennyimba ne muziyimba ne muziyiiya ne muziyimba ne muzirecordinga, okukkakana tugenda okuwulira nga ffe ne twalesenga omutwe mu mwaka okozemu oluyimba. Njagala nno mbagambe bwe ng'oggyeeko bano be bagamba nti be bawangudde olwaleero, nammwe mwenna abatawangudde muwangulidde wamu nabo mu linnya lya Yesu. Zonna ze muyimba nga teziriiko byawandiikibwa buzisupportinga, nga temuzijja mu Bayibuli, njagala babikira tezigenda kuwangaala. Ojja kuba wakatuuka emagombe n'oluyimba lukusangeyo nga tewakyali alwagala kubanga telwali based on scriptures. Ku Kingdom TV, Ssenyonga Beka Mulinde, Kibwika Steven amalindirire. This is Kingdom TV.